Jebuvuddeko na mutikwa w'enkuba eyatonnye mitiana muluka gwena kibanga yaleka abayo bajinyenyeza mitwe ng'ebintu bingi byayononebwa omwali emmere amayumba saako n'okutta ebisolo nga kino kyawaliriza bannaddiini saako n'ababaka ba paalamenti okutuukako mu kitundu ekyakosebwa kati wabadde tewannaba kuyitawo kiseera kinene Nnamutikwa w'enkuba Azeemu n'ayonoona ebirime by'abantu saako n'okubasuulira amayumba ku kyalo Luttabagenyi ekisangibwa mu Zigoti Town Council. Abatuuze bagamba nti enkuba enegiramu kibuyago w'amaanyi avirako okwonoona ebintu byabwe. Enkuba yatusanze mu nnyumba nga twebase. Nnyumisa abaana nga tebayimuka. Ngezaako fuluma ekibuloka kyankubidde ono mu nnengo wansi. Ddala n'okusingira ddala ekituli kya Mityana District tukosebbwa nnyo. Enjegezi ne zigera zigwawo eziva ku kibuyago w'amaanyi ajja kuba ebitundu byaffe. Nsobulengera ng'akasolya kavudde wano bakasudde wali ebintu by'amasannyalazi. Nagenze okudduka okutu abapangisa ababadde buno bonna nga badduse bazeeri ewaka. Amayumba agawerera ddala 13 n'omusobyo gasaanyiziddwawo nga kino kiwaliriza abatuuze abamu okusenguka ku kyalo kino bagende bayiye obulamu obujja. Mbuzi, nte, zona kali tusaba buyambi. Abaana bonna nga bwe balaba, twagambye tetulina bwe tubateeka. Enkuba yonna twaliwa. Owaayi wano mu busujja enkuba kye yatukoze. Omuyaga gwo gwatujje gwatusaanyiza amayumba gaffe tetulina waakubeera. Tusazeewo tugenda twekubira enduulu gavumenti etuyambe. Kusonga tetuna abana bonna amayumba gaba kubye kwegamba embeera bwetu. Bafunye embuyage y'amaanyi olunaku lw'eggulo amayumba gaffe gonna ne gagwa. Abatuuze abamu basenguse ebintu ebimu byabuze kati yanga amadirisa ng'enza obudde okukya ng'ate nabyo baabitutte byonna. Tetwasigaza kantu. Bano bagamba nti enkuba eno esinga kutonnya wakati w'essaawa 9 ne 10. Basabye gavumenti eveeyo badduukirire n'obuyambi. Bannange tulaajana enkuba ndooza mulaba amayumba eri yonna amayumba gonna gaayizi. Bannange tulaajana kyalanabbanja muzeeyi Kaguta muzeeyi Museveni. Tusaba ku buyambi kubanga ennimiro zaffe zonna amazzi gaazitutte. Ennimiro zonna nga bw'oziraba empewo yazitutte zonna. Tuliawo enkuba yazze yatusanze bubi embuyaga nga mpitirivu nnyo abaana baffe bonna bonna bali bubi abalala bali ku bitanda abakaza b'embuto bakaaba balajjana basula wabweru abasajja tewali bwe bagenda kujja mukama tubadde tusaba ba pulezidenti otuyambe minisita bonna muveeyo mutubeerereyo ba MP baffe mujje mutuyambe.